Naawe tuli nkubuuzaako, munange, oli otya? Bigenda bitya, omuvubuka? Nenkubuuzaako, oli otya? Emirimu gitambula gitya? Kasente gitambula bulungi? Mbebaza abavubuka abatikkirwa ennaku zino, mwena tubakulisa miyogeyoge. Namunange Jose naye bamutikidde, munange Diano ali ku UBC naye bamutikidde. Abana bafunye masters mukadde kano, masters ziyingiddewo. Mwena tubakulisa n'abatikiddwa bonna wano mu lockdown. Tuze abantu badde batikkirwa wadde tubadde mu muggalo, naye mwena tubayozayoza. Abamu bafunye emirimu, batandise okukola, era namwe tubayozayoza, kubanga okufuna omulimu nakyo si kyangu. Okusoma weekiri, osoma n'omaliriza, naye omulimu oluusi negubula, naye mu abalwanyi ne mugifuna, era kyonna tukyebaliza Mukama. Naye nno tubasaba nti emirimu gyonna gye mugenzeemu oba emirimu gyonna gye tukola tegiba myangu. Teri mulimu nti guno mwangu. Munnange, gwe negwolabanga omwangu nti oba ngenda kukola simanyi gwe mulimu kigoyinza okulowooza nti mwangu, oba guno ogwaffe oyinza okulowooza nti mwangu, omuntu ajja buzi n'atulaawo n'ateekako omuzindalo n'ayogera. Si bwe tekikomaawo. Kitwetaagisa bingi, naye teri mulimu mwangu. Ekyo kyenjagala abavubuka tuyige, nti omulimu gwonna gwogenzeemu, manya nti waliyo okusoomoozebwa. Buli mulimu gwonna, ate gye gukoma okuba omulungi n'obungi bw'ebisoomooza. Gwe gwolabanga omulungi, "Eh, guno omulimu gulabika mulungi," ebisoomooza biba bingi. So tugende nga tubyetegekedde, tugende nga tumanyi nti okusoomoozebwa gyekuli. Genda okole ng'omanyi, ate ekigenda okukuyamba okuvuunuka okusoomoozebwa okwo kubeerayo n'oyiga nti kino kibeera bwe kiti, kino kibeera bwe kiti, kino kibeera bwe kiti. Kubanga kati bwe kikusoomooza leero n'oyiga bw'okivuunuse, kiba kitegeeza lwe kinadda kijja kukusanga ng'ekyokukola okimanyi, kubanga kyaliwo luli n'okivuunuka. Kati engeri gye wakivuunukamu eyo oba ogiyize. Ekirala nekijja ekikusoomooza, era nakyo Mukama n'akusaasira n'okivuunuka, era engeri gy'okivuunukamu kati lwekidda ogwokubiri kisanga omanyi ekyokukola. So temudduka ku mirimu nti ate olwokuba waliyo okusomooza, ate waliyo kino, kino kiganye, kiri kiganye. Nedda, tubeereyo, ekijja kijje, naye nga gyetuli. Ekitulwanyisa kitulwanyise, naye tumanye how to overcome it. Engeri gye tusobola okisomoka, tukikoze tutya? Kati abamu obuzibu bwe tulina, bwe tugenda akantu ne kakunyigamu katono, nova nti, "Hey, sijja kusobolayo, eyo waliwo wati ne bwe wati, eyo waliwo." Oluusi ate kiba kizze lwalumu. Bwe kiba kizze leero, tekitegeeza nti buli lunaku kinaabanga ekyo, nedda. So twongera okusaba abavubuka, bwe tugenda ku mirimu, tumanye nti okusoomozebwa is part of the game, kibaayo. Bajja kukozesa essaawa ezisukka mu zobadde omanyi zolina okukolera. Bajja kukozesa emirimu, bakozesa overtime baleme mukuwa. Bajja kukozesa mu mbeera oba oli awo gyotandikozeemu. Bajja kukozesa n'emirimu gyotamanya nti giri part of what you're supposed to do, naye bagikozese. Bajja kuvuma, bajja kugeya, bajja kuwayiriza, bajja ku byonna bibaamu, but kyolina okumanya kimu nti akazannyo keeko. That is it. If you want to succeed in life, be ready for all these challenges. Zigenda kujja, so zetegekere. Bw'onooba ozetegekedde, ngera bwegambye nti kati zibaayo, jangu ng'omanyi nti gyeziri. So bwe kijja, manya omanya nti ekyo mbadde nkisuubira. Kiringa bw'ovuga emmotoka, nomanya nti wano nsanzewo olusozi, nolinnya, nomanya naye kati ninnya lusozi luno, musubirayo mu maaso nja kukkirira. Era nokkirira, bukkirira ennyo ng'omanya nti kokkirira kano wajja kubaayo okulinnya. So it is part of the game. Good one. Gakuweebwa munno kabadde akatundu kaffe omukozi akulaakulana mu puroguramu Omukeeze n'enkya mu kyo.